Ku zino relationship ezitamala ssaawa, ezitamala wiiki, ezitamala myezi, ezitamala myaka, okikoze otya okubeera mu relationship emyaka 40? Aha, yampa ansa ansa era egenda kumpangaaza ne maama Mercedes oba okumala ebbanga ki. Yangamba nti abasigala mu relationships ezo ne ziwangaala, they choose to stay. Teyogera bingi, yagamba they choose to stay, kubanga bwe mubeera mu relationship osobola okukeerawo relationship bagikoze nga erina ebintu ebisobola okukunyiiza oveewo ebintu emiliyoni 2. Okimanyi nti abantu abamu babeera mu relationship, oli n'ayomba ne mukyala we ne bayombera ddala olutalo ne lusiguka kasigu lwakubanga omukyala anyiga toothpaste ng'amuva waggulu, naye ng'omusajja ayagala toothpaste bamunyige ng'ava wansi, and vice versa. Toothpaste n'abatabula engeri omukyala gy'amunyigamu, lwaki amunyiga amuva waggulu? Abalala mubeera waka, oli ng'alina kizannyo kye kyayagala oba kiterenovera nga kyayagala, naye nga oli omulala kimunyiiza, awo ne wavaawo akabasa. Okitegeera? Ono anyumirwa oba bidongo, ono tanyumirwa bidongo, ono ayagala ettaala nga kweri, ono tayagala ttaala nga kweri, ono ayagala kunaaba gookya, ono ayagala kunaaba ganyogoga. Nkugambye ebyawula abantu mu relationship biwera miliyoni 200,000. Oli naye ne babeera nga balina abaana balungi, balina ssente nnungi nyingi, balina emmotoka nnungi, balina amaka malungi, naye ng'omu afuluuta ne kibafuukira ekizibu. Lwaki afuluuta? Ah, Nantala akyogedde. Oli ne mubeera nga buli kimu kitambula bulungi, amaka muzadde abaana balungi, naye ng'engeri gyagaayamu nogamba yengaaya gyagaayamu, nze yenkola obubi, nga kyekiri mu kubaawula. Kati relationships engeri gye bazikoze nga mu mazima zirina ebyawula nga bingi, kikukakatako wakati mu kunoonya ebibaawula otandike okunoonya ebibasigaza. Ebibasigaza kasita binaabeera nga bikuwa omuliro, nga bikuwa omuliro, ng'owulira bikuwa essanyu, ojja kusalawo ogambe siina gye ndaga, ogambe ekyo ku byenzimbi tekinzija wano. Okunyiga toothpaste eyo nze sijja girabanga nsonga, okufuluuta sijja girabanga nsonga, okuswakula n'otandika okubeera ng'olina engeri ng'olina engeri kwega nga buli buzibu obujja olina ansa. Omuntu wo n'otandika n'okumutegeera, kubanga relationship zino tuzeetaaga. Nze ntunuulidde maama Mercedes, engeri gyanyambyemu mu bulamu bwange. Mu mazima njagala obbabuulira nti ng'ovudde ku Katonda sandisobodde kuyita mateeka singa tekyali kya mukyalo oyo. Kyokka nga tansomesezaayo teeka nalimu, tantayipingiddeeko waaka, tankoleddeeyo wadde koswaka, naye yazimbawo embeera. Maama Mercedes azaala Tesla yazimbawo embeera ensobozesa okusoma amateeka, nti wano awaka abaana bange ngenda nembatunuulira. Abaana buli lwe banyiiza omukyala wange mugamba, naye lwaki tetukoma ku baana babiri? Kuba omwana asobola okukaaba neyitika enju eno, nugamba omwana ono nze namuleeta ku nsi, naye nenkaaba gyakaaba eno koswaka zinzita, eno kosa enzita, omwana n'alyoka akaaba. Kati nga nateekawo embeera nti buli mwana lwabeera ng'alina kyambonyabonya, omwana alina kyambonya, ŋŋamba bugambi, "Love, love." Najja n'amukima, najja n'akima akaaba, najja n'atwala yeeyononedde, n'amukyusa engoye, n'abeera ng'ebyo abikola. Bwe mba njagala okusoma n'emikwano gyange, n'abeera ng'akimanya ali mu kusoma, n'atateekawo mbeera leero ng'oluddeyo nnyo, nga temuvuddeyo, nga tokomyewo, nga tokoze eki. Nzuuka ku ssaawa nga 7 ogw'ekiro okusoma, n'atateekawo mbeera.